mujebali mujebali bambi ndoza namwe bibakoze bulungi tubadde wano n'omugenyi wange ono nga tumwenyereketa naffe tugamba banna ekyo kikyo abaana nga batutetenkanya okulaba nga batujjamu akamwemwentuko mu vidiyo obulabe mukanda wange gwali obuuyo obwo kati nja kusaba otegeke essimu yo obere ng'okuba olondeka vidiyo gwe akakusinza okukola obulungi okitegedde mukwano gwange. Yes, esimu yo ngiriridde maaso kaawo. Yes, saawa eno wetwogerera nnaku mukwano gwange muganda waffe atwegaseeko. Saawa eno njagala ye yennyini yeyanjule nga sinaba kubyasa. Papa Feva ge manya gange studio Julius Bisasso omuyimbi wo aliko kuyimbira gospel omulungi ddala. Kali gw'oliko? Ya. Abalabalagawo. Ala nawe gye bayinaye kati waliwo aliko. Neka kati kambuze bino byoyogera otemiranga myaka emeka Bisasso emyaka ejo badi bangambi nsirikire naye asatu wao oli myaka asatu yese wololo zonsinzeko kusinzeko naye ddala kiki ekyenjawulo kyokola Papa Feva ndeta music ali urban otyo urban gospel nga ska music omuvubuka like abana kali nzenyizo kifuna ane wali omuganda waffe oba mukwano gwaffe omulabye omulungi wa KTV ayinza obutakimmuka ayinza obutamumuka bulungi ngoyogedde ku urban gospel urban gospel byebiki urban gospel abeera gospel music nga akubiddwa mu bivuga ebyekivubuka mu bivuga ebyekivubuka naye nga message evaayo kati olutandika kuyimba ddi urban gospel yo tandika ddi okumukola urban gospel yo namukola nga nava ku university otyo 2011 yo nakola music oyo nga waluzu nagenda mu international than local but right now tukoze music ngali local but urban kali fa abatatuka ku university tetukole ku urban gospel mujja mukola yibanje bamukoze ogenda okumukola omala kuva ku university siwa university ka buli asobola omukola nga omutwe guyiya bulungi asobola omukola naye nga music avaaniakutraininga urban gospel music oyo gwokola urban gospel oyo natula wansi nze nenkirowooza nendabanga gospel music abukaba mulabanga abowa nebayayanira music atali wa gospel so neŋŋamba kangiye music ono nemwesomesa nempuliriza abakikola bakikola batya nange neŋŋamba nsobola okukikola so neŋŋenda wa Benon ku Swans Avenue gina recordinga my first track eyitwa Big and Better teriwunyonano ku market naye nga internationally ekola bulungi nenzire wa 256 nerecordinga AO which means Alpha and Omega but right now nkoze tunacheza which is the trending thing right now ani akubye tunacheza OT beats. Kakati sokoleke mbuze Swans Avenue bagoba mkwano gwange tikita akyaliyo simulabayo kale mwebale mwakola simulabayo naye kyokumugoba sikimanyiiko anyway mweba mwaba abakukutirayo mwe mubimanya kakati nenjagala mbuze oyo urban gospel gwokuba otandika mwaka ki specifically mwaka 2011 n'okuba nosabula abantu bakola nga babyagala oba okola bibyo babyagala kubanga domesticale wano KFM ya appreciatinga Sanyu FM ya appreciatinga then online radios nyingi zaalikuba bulungi naye te bwe nkutunulira bulungi bwe nti ofaana n'abasajja abayimba kadongo kamu gospel music wamunoonyamu tyani yakuzigira urban gospel oyo mukolanga buweereza ndi muweereza naye nga urban gospel oyo gwe mpitamu bulungi nnyo kaba nti mutuukaera avuuka kale mbojeeko ekyo okola mulimu ki gospel music ndi musuubuzi mu kikuubo nina edduuka obayita Bisasso garage kitchenware awenyini wentuula okusinga budde bwange obwemisana nayo ntera obumala obulala mbumala mu njiri enyimba weewandiikira oba lwakuyambako newandiikira buzibu ki bwofeesinze buzibu ki challenges kigwe zowakafuna gwe ngoli mu kisaawe kiri kya gospel music kiki challenges eziriwo nti music ono olusi balwawo mu appreciate nga ku secular radios ate nze nga njagala nnyo okola music ng'agenda nnyo ku radio eziri secular nga siza aba gospel siza njiri so ati nteekayo enjiri eolirwa abo wenyini abagenze ku radio ezo naye obuzibu buli awo nti tatera nnyo kumu appreciating nenjagala mbuuze aniako waliwali wakusimawo tewanaba ali ku simu so kaka nenjagala nkubuuze gwe Bisasso ani yakusponsoringa okukola oluyimba olwasooka abayimbi abasinga obunyina ddala fabe eno mu gospel music industry abayina obujulizi gwe
okujja okusulawo oluyimba olusooka abantu balutuuka okulwakushatinga kitegeezo bo lutaddemu sente ne production wakabi oba producer omulungi akitwala sente we oluyimba olusooka ani akuyamba oddugusa nasonda wasonda obusente bwange nogenda mu Swans Avenue yeah nenteka yo deposit bamukkiriza nenkola olwo deposit batwala wa mekolo last time twala abiri by then bali bakubira meka abasayi mtwala ana anago mu 211 bali bachaji dako sia chaila is by then by then chali chabbe mtwala anokola audio mabega wa ne chali chabbe so kakati nenjagala mfuno luyimba lo gondi dana gondi papa favor yes eh batwe tunacheza tunacheza then after kukona papa favor naita dunia yote kwa Mungu maisha yake.